bakiise ku lukiiko lwa Buganda abataka abakulu ab'obusolya abakulembeze okuva mu gavumenti eyawakati bannaddiini abagenyi baffe mwenna twaniriza abagenyi baffe abazze wano okujaguza naffe ku mazaalibwa gano. Tusanyuse nnyo okubalaba. Twebaza Omutonzi olw'obulamu n'ebyo byonna byatusobosezza okukola mu mwaka gwe tuyiseemu. Mu ngeri y'emu twebaza abakulembeze b'eddiini ez'enjawulo abaateekateeka okutusabira olw'amazaalibwa gano. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Twebaza n'abo bonna abaatuweereza obubaka n'ebirabo awamu n'okutusabira nga basinziira yonna gye bali. Mwebale. Twebaza abakulembeze mu Bwakabaka olw'obuweereza n'okwewaayo okulambika abantu baffe obulungi, okuteeka mu nkola ebyo okuteeka mu nkola ebyo byonna bitwettanira. Tusiima nnyo abantu baffe olw'omukwano, obuwulize, obumu n'okuwuliriza eddoboozi lyaffe bulijjo ne baba nga tebava ku mulamwa. Ekyo bakikola nga tebavudde ku mulamwa oba okuddirira mu ngeri yonna. Okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Ndowooza ensonga eyo njagala okugiddamu. Okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Era mbasaba nti ensonga eyo tugitwale mu maaso. Kino kyeyoleka bulungi mu kulwanyisa endwadde ya siriimu nga tukubiriza abantu baffe okwekuuma, okwekebeza n'okwejjanjabisa era n'obutafuuwa nnyo sigala. Era Katikkiro bwe yagambye oba okunywa ennyo emmindi. Tuddamu okwebaza abateeseteese omukolo guno n'abo abakulembedde okusaba. Ebigambo bibadde birungi nnyo. Abatusanyusizza n'abatuleetedde amakula, mwebale nnyo, mwebalire ddala era nsanyuse nnyo okubalaba.